Yes, cool PROJOURN media ate mutuno omukyala full figure ali ku bunkenke oluvannyuma te olw'ekyo ekyatuuse ku munna NRM ne isma olaxess full figure ate mutu ku comment emu gye batadde ku post ye ate kwabaddeko omwami amanyiddwa nga abra yavuddeyo n'agamba nti singa naawe ate bakutta nja kusanyuka nnyo era nsaba Katonda ayanukule essaala yaffe era mu eyo mukyala full figure yayanukudde n'agamba nti which is okay budde na lunaku bye bikyuka naye naawe olulwo luba lujja enkya ya leero omukyala ono full figure era essaawa zino twamulabyeko ku mukutu online ogwa Salt TV nga kitegeeza nti omukyala ono babadde basobodde okumuzza ku mulimu gwe naye mu mbeera eyo omukyala ono muyongobevu yenna omulaba nti yenna yawotose ekituufu kiri nti isma yinza okuba yamulumye naye ate ekyasingidde ddala okumuluma kwe kuba nti essaawa zino naye ayina pressure gy'aliko obunkenke bw'aliko toyinza kuweereza bantu bano ate mwetunobeera mu mirembe sente kituufu ojja zifuna mu budde sente bajja zikuwa naye ng'ate mwetu obulamu bwo buli matigga essaawa yonna gwe kasita otandika okubaako engeri gy'obalabikiramu olwo nga bakunoonya kye bakoze isma olaxess era nga full figure y'omu ku bavudde ne bagamba nti abantu abaali bakomentinze ate ku post ezimu za ichuli waliwo yakomentinga nga agamba isma agenda kufanga mukaaga ne wabaawo eyakomentinze ku live ya ichuli nga agamba nti agenda kufa ekiro omukulu kye yafa full figure y'omu ku bavudde ne bagamba nti yakolekitinze obubaka bwonna kwaba abantu era n'abuwa ate mutu abanoonyereza bamuyambe ate bakwate bana abantu kuba naye obunkenke bwaliko ate mutu obunkenke bwo bw'amaanyi PROJOURN media.